bajja kwogera nga bakubi. Kale kitalo nnyo ekyamugema abakubi mujire sammo nsaba tumukubireko obugalo bw'amaanyi nga Mugema. Obusi bw'amaanyi tukubire Mugema obugalo bwe bw'amaanyi. Tulina oluyimba olugamba nti alwanye ki? Alwanye olutalo lwe era olulwe lwerwo we lukomye. Fenna Katonda yatudizayiningira oba ojja buli omu n'amusaako mayireegi ye, mayireegi yo bweggwako, emmere yo bweggwako, awo nkoma. Oba ng'osigazaayo essowaani ey'emmere be bannaffe b'owulira nti yazirise twali tulowooza afudde nadda engulu, kale n'alya ne kamera awo naye ate bwazzeewo takoze eki? Kitegeeza nti essowaani ye emu yabadde esigaddeyo ng'olina okudda okole ki? Olina okudda ogirye. Katonda yasinga okudizayininga byonna era ye yamanya olunaku n'essaawa Mugema lw'anajja ku nsi ne lw'anaagivaako. Kikanga kuba ayina gy'ayise we twalowooleza nti kati agenda, Katonda n'agamba nti tannatuuka kugenda, nadda engulu. Mabega abadde yakawa testimony kugulu bwe kwali kumutawaanya ne njogerako naye n'agenda nga bwe twayogera, n'akomawo nga musanyufu. Ne maama amuzaala n'ankubira ku ssimu nange weebale kunsindikira mwana ono, namuyita dda n'agaana. Yali yeekwasa siina ssente siina biki, nenkwata ssente nenzimuwa nemuga agende ewa maamawo. Ne baba nga abazungu ogenze ettaki yonna waba babuliddwa ekikutawaanya, gende ewa maama bw'aba akyali mulamu. Mwana wattu bwe yagenda yadda waliwo enjawulo, era abadde musajja munyirivu nnyo ennaku zino, era nga musanyufu nnyo, era nga bw'omulaba olabira ddala nti Mukama alina obuyinza. Naye byebyo bw'atyo bwakoze eki? Tukedde ku makya nga bagamba nti Mugema afudde. Nze no soose kukiwa kitiibwa, ndowooza bye bya bulijjo, kuba bulijjo batubikaabikamu kaabo. Fenna abamu baali batubiseebiseemu kaabo. Ensooka nwaba wankubira nenga paka olina bekisusse nenoonya benkubira producer Jona nankakasa nti Mugema akoze eki? Agenze. Kitalo nnyo, fenna lyekkubo weteeketeeke bulungi. Ndulaba munna agenda akuwa ekyakuyiga nti neeteeseteese bulungi, n'atambula bulungi, olugendo lwange lutambudde bulungi, banaakuŋŋaana ne banjogerako ebirungi. Nze nno nga mu mayinja wadde ayogera, Mugema mbadde kyemwewuunyako, alina obumalirivu obw'enjawulo waba alina kyayagala. Akasajja kampi kati naye nga bwe kaba kalina kye kaagala bwe kaluma tekata. N'amaliriza nga ebisinga abadde akola ki? Nga balemera ku nsonga afuna kyaba ayagala. Naye katumusabire Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe, Mukama agabirire era alabirire ezzadde lye. Nammwe bwe tuba tutambula enkya nga tugenda okumuwerekerako, tutambule bulungi, tumutuuseeyo gy'agenda mu nju ye ey'olubeerera, tukomewo nga bwe twesabira, ate tugire nga tubeerawo ffe. Mwebale kujja katusabe abava eggulu batuuke bulungi basobole okutusangawo. Ate ekirala neebaza abateesiteesi, Mwami Mayinja weebale nnyo, nkakasizza Mugema abadde mukwano gwo. Kuba Mwami Mayinja si alabika ennyo, naye asiibyewo okuva ku makya. Nsaba tumukubireko mbugalo wadde byakufiirwa. So Mwami Mayinja weebale omutima ogwo gwa Sseruganda ne bannaawo bonna, Sophie Gombya n'abalala, mwebale
mwebalire ddala omulimu gw'obwannakyewa gwe mukoze era tusaba gugendere ddala bwe gutyo paka kyotera. Enkola yaffe tugimanye eya bulijjo, bw'oba olina ky'olina okiwaayo ne tusobola okuziika munnaffe bulungi. Tebannaba kutulungamya bulungi bwe tuba tuwaayo tuwaani, naye ndowooza bajja kutubuulira. Mugema abadde yabukinga ku passport show ng'era egenda kubeerayo nga yasasula ne deposit we $5,000. Ago omukyala agampadde n'agamba deposit wa Mugema wuno gwe yampa era nenzija naye tulaba tutegedde gwe muwa sente ezo tujja kuziwaayo $5,000 ge yali yasasula nga deposit w'ekifo. Mugema Mukama amuwumuze mirungi. MC alese omulimu gwe n'aguntuma ate tiwaliwo mutabani waffe ndowooza ye mukulu owa Mugema Sali. Kale bwana Sali jangu tofaayo ffenna embeera mwe tuli, oba oli kumpi jangu wano yogereyo akagambo kamu bubiri eri abakungubazi. Mugagga kulemberamu grupu yo Sam Mugagga Mananka jangu nga ne DJ gwogira ngo tuyisizaamu tujja kukomawo ate era twogera okutuusa obubaka wetuli paka ku makya atannaba kwogera togamba nti yi nga nze tebampadde. Twanirize omukyala Fiina Mugerwa yatuuse ddamuwe ku bugalo wadde tuli munaku. Tulina abakulembeze bangi ababayimbi abalina okujja batunyonyolemu ebintu bingi, naye Sam Mugagga ali luddawa wajja jangu ku stage. Abakubi muliwa mujje tutandike. Mwami Mayinja ajja kuyimbamu, Ajaluna Mubiru ajja kuyimbamu, Fiina Mugerwa ajja kuyimbamu, Sophie Gombya ajja kuyimbamu, Abuso Makula ajja kuyimbamu,